That's beautiful. Bannanga ani yakubye Mukyala Mayanja ka make up ako. Nabagano kuba abantu abakulu make up baana mmwe. Omulaba. Ata kamama kakutte naye obuzibu okwata buli bumu. Ofunirawo mutowo gwotetegekedde. Gwe mama tomulaba. Yasaze emyaka alinga ali mwana neti. Nabagana. Bamama mubale. Mama bamututte mu treat naye yagalidde mu kubeera bamama ba celeb naye nze kyenjagala obalabulako byonna mubikole. Bamama matimu kuba make up. Nabagamba mama ekinene nnyo ogulayo ka lipstick akalungi ak'omulembe n'omuwana ayisaako n'esiga akazigo ke ne kiggwo. E Kampala waliwo ebivubuka ebiina ekikwate nti buli mukyalo omukulu alina ssente. Nabagana. Ate biina ebigambo ebisonsomola banyaffe. Kimukuba akagamba mama n'abula. Mama bakaabaana bajja muziba amaaso. Abuuzo n'abuuzo oli abuuzo n'abuuzo. Takyabuuza. Ekibuuzo kyaba kimu ono gwe tulina kati. Mama abuuza mukwano gwange tusalisa okulaba ekyo nga kiggwa. Ogamba otya gw'oli waawa. Making sure nti emiziro tegyetabise. Awo akoma. Yeeyongerayo. Naye ng'eno gabadde mazaalibwa ga mama ba Pallaso. Twalako ka treat bambi. Gadde mazaalibwa ga mama ate n'aga Pallaso, right? Which is beautiful. And I think omukyalo ono deserving manya bazadde olumu ku nsi weetaagayo omuntu akwagala foolishly. Kati mama waabwe abaliirawo omubiri mu bulungi ne mu bubi. And I think kiba reminding kisooka okweddako. Kubanga mayiga olw'otime bw'olaba kati ngagana amawulire ng'ogalimu. Mama wajja n'akuwoleza nga n'ekyo bakyakuwoleza kikyamu kati ng'olina kikolera ye. Okutereezaamu. Because we always tell them leero womala omuwolereza mu lujjudde muze wabbali bagambe bannange nedda temukuba baana b'abandi temukola bwoti. What we don't know because era tetwagala kibagambire mu camera. But sometimes if she doesn't, the fact that yakuyiriddewo omubiri act towards what kyabakoze. Eriba bbanja. Nti mama anaakikola bbanga kikubanga yayinza okuba ali willing okukikola anytime. Ebbanga all the time naye anaakikola bbanga kinze kanneddeko. Yes. Eno yadde gundi yaabwe. Oyina gundi na saawundi bayi kumaawo. Kale tulina kyentirala. Bane twafunye ku bifaananyi.